Mujebali, mbala musa wako ni matumila kubula mbugamba chi. Kumachatu wakene nituwa gira kukufa kwa mwana mlenzi shotikati. Alani Masengere. Alani Masengere. Omuyi mbioyo. Abade mu Gagamel. Chitoka chabiyo naba na badiba. Mwema watuke ya mutabani wa bebe no. I was meaning. Omuti ya naka stave la mkama hao. Mchigende renyo. In any business or anywhere. Bosi wa omuntu. Bakwe sawa fuka batabani be. Chigende renyecho. Ero gino kula mkulu wa gamba. Batabani wa angitibali wo. Wachitegira. So in any company. Bosi. Bakwe sawa fuka bana. That's why no Alan. Weda tumuita mutabani wa bebe. Because he's a young man. Muto. Ati yaba nachari nze. Bebe kula video na damu na tubulida kunteka teka zokuzika. Mwana mlezo no shoti gani. Yani shoti kati. Shoti kati. Alan R.I.P. Jakuba ziki wa Masaka. Era tugami itakaongezi. Bamutute. Bagena kumuzika Masaka. Enjo kusawa kugena kubile Masaka yo. Kusawa mukage ogwe misana. Basavile umulambu gwe. Ombili gwe. Then natugamba nti Airbnb sisi tuli mu COVID tetugenda kusobola kuziika fenna abalina amakulu oba bali close to the family be bagenda okuziika bokka, so we are expecting few friends from various parts of the country abo bennyini aba bali close be tugenda okulabika nti bakkirizibwa okuziika. So mwana mulenzi ekyo mwakitegedde konti abadde amaze bbanga almost omwezi 10 ngali kuchitanda abadde mudwaliro. So mwami Katonda bwatyo namulabika nti ekintu kino tamuganyiza kukiberamu. So byebyo okuziika banasobola okuziika mugere muziike nesi mwena temujja kuziika. Ensonga za COVID zino zatabula embeera tukyakizibwa kukungaana every time. Oba kitegeera okuziika katukuba kwa balondemu. Osobola okukungubaga ng'oyita ku mukutu gwa Facebook, osobola okukungubaga ng'oyita ku kasente k'obeereza, ezewandiri nnyemu ogumu kino ogende Masaka, guteke ku simu. Ya bebe obe yomulala. Na uja kubo zise. Obe ya familia Alan. The shortcut. Shortcut. So wechitu wechiri. R.I.P. men. Nga industry. Media industry. Na tupa tunyolo wa muna. Because industry. Manene. We need these people. Anything. Ichiwa happening ako. Nga muna Uganda. Chitu kwa tisa kutala.